mwetisela chichimu wali wali wancha bakaba parliament ya mba na chini la chen yupi basa zewa na unyelise weko ono kutuwa na kabanga nga tibache itabamu mirimu jachivi na yado kwe itabamu kungana zaacho ngane uchitebe ikamocha tibache alinyayo abaka abogero wako kwe mpuri bashiri mbaziro waka wempe south Michael Kakembo waka waintele municipali Charles Matopo wa Busiro South Paul Nsubugo wa Busiro North Dr. Tuwaka Kagabo Muzei wa Bukoto South ngono na juki wa nyo okuzayo sento mukadama kumiane zigambi mwanti zaliza ziba wele dwa speaker Anita Mon ulufanyume zamu za dili tukula na ato kano kwenye abaka wana laba songe dwa morume kwenkuli Dr. Abed Wani kwa Mgalatia achikida chimanya kabonera saa kumeya wa Jinja City Peter Kasuru na abalala wabula mbaka wa parliament achikida antepe municipal imaifu kakembo watu kilidwa kumsongeyo akangu de kudobozi na atigeza antikujitepe kama uchabasa lao kucheso nywa uloha kundi kaba fubuka ababa tiobola ulobu taba wa kusente atengi nsunge ya rumi bizanti na bakulu mchimina bajiwagira Mwekama kutamu za uga mtu mga ino kukira kumachoro kanapu andani ni kamo ucha kamo za kiyo parliament mwente seza kamba mwuzi ati wakende kamo ucha ulimu shituago kuto kende kamo ucha nga wana wakara kuwe mbala sisa wakara kubu madegu wata wade mtuwalo wakara kuwe sasuduza kamo ucha kuswazi swaza kubume kare mbwe kubu uichu wempi za kwa ujiba zeni na ite lo sili kawa gabwa ina wano kwe kwa lini ziwa gamba sili kate yujusa sutuno uzibu na sutuno kutere zange chuli na acha fi kichagazi sabana naba chimu majifiri nyo tiniso nyumili za amu ndi mucho wakati ate kaba imbara sinamuni na jeba pichu waga wazibwa chimu kona chitufu nyo mbawelevo nandu kwa kutere ngambo wae na yu jesu lima ya kusuga randi kwa mwundi na yu jumpe yu genda ukufuka ukuba na kwa yako imbara simendi kukigenda ampona Ombako mpawo chibakula na ategeza nti akano kawabere ku parliament kubangi ya balonzi babatuma soke tukichagenda kuchitemi wati chagenda nyo mwebe ni mtu kukwa yo kutuje mili yeti nga nukuswaza kwa hivyo kutuje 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 na kutuje kutuje na gama kumanga kutuje zwe musa kutuje kutuje kutugamba kati zoko wala embarrass mendi enzi mungu jenda ampura ya mafumu kawa kugamba baba kutuje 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 nisikenda kola mauli wengi na kiembo muna kuhusi nda kuwa ya nena avu kanyika nukuruwana wuzuwe nina ati ukewa ni hizi unukuwa la embarrassment unukuwa logenda mauli ni kutalaga nukufuwa mchili na aja mfi na kiembo ya wani dewa mene wadi ilimu ndiyo wala Abaganda bange wanono wemba antaandikira amanya mapu kabwe jombiro kuwa kumapu media tv ndi muna mauli de atendi foot soldier ebigambo bye muwulidde mu background bya Michael Kakembo MP Mulamba ebigambo byowulidde byennyinyaza ate byesittaza ku lw'abafuuti soja ate nga sinza omwogerezi waabwe MP omwami Kakembo otuswaziza nnyo mchifocho gwe okugamba tu okwembalya singibwa ba futi soja ate fo gwo tuembalya sinze gwo tuswaziza mu National Unity Platform abakulu tuina emitendera gino tuina president waffe tuina secretary geno tulina abakulu aba ba vice president ababuli region awukoza loop abasigadde bonna ba National Unity Platform ba members okuviira ddala ku ba MP wonna abo be bakulu abasinga n'oyogenda n'oddako abakulu abalala nga ba mayors n'ogenda ku ba LC5 n'ogenda ku ba councillors n'ogenda ku ba nga bwe biddiriŋŋana byonna okutuukira ddala wansi ffe okutuuka eno wansi kuffe ba forty soldier tewaliwo futi soja yenna asobola kulaba member of parliament nga mwami Kakembo nga atudde ne bwe baba bamunyuludde mu toyo olunaku lwaleero nga akyali na mubisi asobola okusitulawo meya Kakembo natuza MP Kakembo
natuzao MP omulala mbukubanga omukulu wabazze oba otudde mu kifo kya secretary general abo baba bajja kujjawo oba oba otudde mu kifo kya president automatically baba oba otulawo kyaki naye tewaliwo ngoli MP tukangereze ku wakayima atudde MP wakayima atudde kakembo nojja ne bamusitulawo ne bateekawo kakembo tekiriyo abaana baffe bano b'olaba bemuli mu kusiiga enziro mmwe abakulu mwennyini tewaliiwo mwana ali ku kitebe asobola kujja n'akuvumira ku kitebe tekiriiyo kubanga n'abakulu we bali ne kamera we ziri bw'oba olina obukakafu nti bakwembala singira ku kitebe njagala ogendo meeting abakulu secretary general yatutwala fenna Mr. Davis Lewis Rubongoya mugende muzanye kamera ogambe nti olunaku bweruti nagende ekamwokya abaana ne banswaza swaza ne bansitula situlawo amazima ga Katonda muguru omuntu eyakola ekikolwa ekyo nga 40 soja ajja kukanga vulwa sinakindi ne kukitebe agobwewo tulina kamera eziri kwa high technology njagala ogende mu office yatutwala omukulu Davis Levis Rubongoya ya secretary general waffe bakebere kamera ezo bana abaana b'olaba ku sikuliini beba 40 soja abatalina mwasirizi abaana abo b'olaba banaku naye ngekya obunaku bwabwe bwe bwabaleetera okufuuka ba 40 soja abaana bano b'olaba ba 40 soja bebayimirira ne bamala ne bafurikamira ne bateekawo emigongo mmwe bakakembo ne muyimirira ku migongo gy'aba 40 soja ne mwekwata ku kisenge ne muvuunuka ne mugweri naye bwe mwamala okugweri mu kifo ky'okugweri okwate ku mwana ono ku mikono naye omubuuse ekisenge mwakwata abaana abo ne mubaleka n'asigala ng'akutte ng'ali kumu nga ali omugongo gwagutadde wali ebisooto byonna bye wali nnyiddeko kwebiri n'ogenda tewasobola na kudda abaana abo waakiri waali gambye omwana yakkubira ku ssimu n'akusabayo omutwalo n'akuddamu n'omuddamu bye wabuddamu oba n'akuddamu kye yakuddamu ebyo bye waalireese nga odi ezo oba maloboozi ago osanga ayinza okubeera mu kabokisi ko yakigamba naye si ku kitebe kya National Unity Platform abaana we bali nga bw'obalaba abaana ba struggle abaana ba 40 soldier twatambula Uganda yonna eyo ye timu esinga okubeera ey'omutawaana ennyo naye twatambula Uganda yonna naye nga tewaliwo mwana asobola wadde okusonga mu muntu oba mu mukazi ng'ayina akenvuke oba ayina akapanike oba akaduuka tetulina we twayita wonna 40 soja n'akola effujjo okuggyako omuntu ekyokulya kye mwami Michael Kakembo ebigambo byonyinza obutateekerako kigambo kya MP ne kanjogere omwami Michael Kakembo kale MP nemwe ba member of parliament abalala abaana bano be mugamba ba embarasi nga babaswaza nga bazze ku kitebe ekitali kituufu kubanga njagala ombuulire nti Shamimu Malenda aveya gamba abaana abo bampisaamu amaaso baali bansitudde oba baali bakozebwe bati njagala omuntu yenna abantu aba struggle abaana gundi ba MPs ababeera ku kitebe n'abaana ne babafuula ne baganda baabwe eyali azzeewo ne bamufuula gwe kyoyagala okutegeeza abantu nina emabega wali wentaddewo ekifaananyi nga oli mu primaries za DP DP yali ekusudde nupu nejja nebalonda mukubalonda tetwabakaka temwatukaka twayagala kukyusa Uganda yonna ewamu naye abaana bano baakwatanga amapikipiki ne bakwata obugaali ne badda ku bigere ne bakwata ebipande ne bagenda buli wantu wonna fenga kyetufa National Unity Platform mambuleera etuuse wonna we bagitadde weeri ng'abaana bavaayo teri mwana ku bafuti soja yali akedde ku makya n'agamba mu musasula omusaala muna musasula mmeka ezenkana obulamu bw'aba franka naye MP gwe akeera ku makya n'ofuna obukadde 3 mu 5
oba asatu nga togasse konsa kona kibyo nabyo na ogwo musala gwali madde gugwo na abafuti soja kale gugwo na abalonzi kubanga abalonzi je bali aba ewamwe bafuti soja zitetugamba abalo abafuti soja abali ekamocha yabaffe bafuti soja bameka njagala gonanga na wawuliriza odieno ondage okere kumachanga togenderedde ogendo nsangire ya abantu baba bameka ku kitebe ba foot soldier oyo batya basobola okubeera nga atambudde nakakadde ne katamu mala tugeze nga ye bwagamba nti ogune gwotawadde mutwalo bana bameka ababeera ku kitebe nange ndi foot soldier ndaba ye mirundi emeka abana bameka ababeera ku kitebe boogamba abakulemesezza bobo bala abana abakuuma nabaya toyinza na kusanga wo bana basukka batano okujjako nga waliwo press conference tuina abana abalala banji eto tuina ababaka abalala banji na dalamu abava mu DP bloko sijja kuogera binji ebiri side eyo na ye atenga banji abava mu DP bloko nga muli balunji nnyo tuina ababaka betwalonda yesa bagenda nga bali mu bitundu byabwe kale tuchitwale nenga tebaddanga kubala banako na ye kale okujja obuzina ogamba omwana nakukubira simu okumubuuzaako oba okukubuuzaako no blutiki nga notamuddamu no nakukubira naye nga abaana abo beba mu aba abateranga mu kati ngokugeza ngafa aba abateekanga mu kamera tewali MP okujjako omubabiri basatu gw'okubira simu n'agikwata toyina MP gw'osindikira message n'agisoma n'agiddamu taliyo nenga mu message ezo temuli mu mpaayo omutwalo mumulowooza mwatuuka muli mu kukolerera 2026 muli kubaana bano benkugambye nti bwewali eddaala bwe walirinnyira muli kubaana bano bemugamba nti babasoloozaamu ssente ekitali kituufu bemuyita bafuti soja nti babasoloozaamu ssente naye nga amazima ga Katonda abaana bano mu byalo byewammwe mu constituences zewammwe waliyo be bayita bafuti soja nga tozze kamoja futi soja be kuchitundu cho. Fetuli ba mawulire. Orumu tuwulire bintu bingi. Netusiriko oru kuba tuli waka. Ne futi soja cho woku chalo cho. Woku situense yo. Gwali oko zemo omulimu. Gwamalimu eko zemo omulimu. Aba nabo nebabera mobilized. Nebabera grupu. Grupu zabo zicha aliwo. Tuwabera nga muzi watisapu grupu nga nyingi. Zasa uweziri. Zimu zasa sika. Neba MP. Temuchi asobola kulisponinga. Nilurimu hata ambuzanga. Aba nebata ambuza postiza mweku. Social media yoko. Aba nabo mwabaduka ko. Temuchi aba fira ko dala. Muli wano chigambo mbade ngenda kozi sa chinene. Ne kuruwe miaka ne mkutu guno. Gwenkoze sa sigenda kuchogera. Ne muli wano muli kubana. Muga mambu wa mwana akusaba mutwalo. Dalo omutwalo chechi. Omutwalo chechi kumusala. Atenga neche okubiri. Tetuba tumanga kukutule tira sente. Kuzitu wazilia. Tuwaba gamba mugende. Mukoze so mukisa gokufuna sente. Muimpa walinga abana tutwalo omusajja. You are comfortable seated in your seat see. Mwini mkupulaninga bidi ya bidi mmokaga. Dada MP ayogera bidi ya bidi mmokaga. Oba mutemu na okusinga museveni. MP ayogera nti bidi ya bidi mmokaga. Oba mutemu na okusinga. Aba nubetuwa ogera. Aba nachema lida. Aba tabana. Aba faba. Aba siba. Aba bale mezayo. MP wawa agano kuyimuka. Ba MP muliba meka. Aba kuata abana abo. Aba abana aba sibe ne mugena ne mubala bako. Bameka balabidi daba na babasibe. Nenga abasibe bali mukomera. Kuruwa mwabisajia mwe. Waina kachi. Kakembo mwaina kachi. Sente zona zori nesa wazino. Zofu na milioni ya satu buliru. Naku. Neno yogero mtuwa. Kari wali yogede mstatement. Nogambo mwana na ansa robu kade butano. Mwana chowa struga sobulo kusa robu kade butano. Abana tebakola. Abana tebaina milimu. Mumilimu jamweje muli nama. Moto kaga mwemuga fukisisa mwa Uganda. Abatari na mwibintu bino vyo mati sanga ni mstruggle. Muli mumilimu jona. Mwubu kokasi mwubu ofisi wa mwe. Tewali uomwana wa struggle mchitundu chachi. Akabela mu. Katika ambuze. Omwana wa struggle. Kalo omwana wa futi soja. Ya kuanga maulile. Na kugamba chino na chino na chili na chili na chino. Bwaba ya galo kutuma. Ebintu byalabye mu constituency kino kiri bwe kityo omubaka kubanga mwekweka abakiikirira mu byalo constituency z'omubyalo mwekweka Kampala abomu Kampala mubeera mu byalo temukyali na amasimu mwafu na amasimu nga 5
esimu tezibera kwa zebama nyanga. Yes, tosula gabira constituency sente na yekati atobo bako obulala ono mfuno otya abantu byeba kutuma. Tewacha aninku ngana ziri ya wanti zikirizibwa. Abana abano bakubiranga simu ne muda mzi WhatsApp group. Esawa zino mudi mbala angira. Maiko kakembo. Sente mmekazo wa abana. Oba mmekazi bali bakusabye. Tuzisonde. Ngafe bafuti soja tuzikudize. Tuatambulanga jituatambulanga mzi kampeni neba emu pimo mwatu singo tuku vyanga. Mwatu teganga makubo. Amalalago mubialo ne muteke sawo broad broker ne batu broking ne batu isa mubialo kumbe munonya constituencies za mwe president wa ube mikono ne bakuba kale batu kuba twali badde basanyufu nti babalonda ne bwe babalonda mwasirika tetunonya sente twa muveyo mulwanirire dembe lya bannaffe abali makomera bafuti soja banafe bali mmakomera ba MP ba mwase wanyana ba ni ba segirinya bali mukomera bafa bazimbulukuse temunyina wonte kateka yonna yonne ekolebwa mwatulimbanga kuyiwawo mubiri apeja sija byogera kubanga ekibiina tekinnabyogera nze ndi mukudda mu maloboozi gono genne wuliriddeka abalala simanyi ekibiina bwe kinavaayo nga bwe kyavuddeyo ebusoga tunabyogerako abalala simanyi sijja bateeka mukamwa naye nga nammwe nnina ansa zammwe mmwe nga bwe baboogedde wamuno nnina ansa zammwe naye tuli mu kubonaabona njagala ombuulire ku mwana eyayimirirawo okuviira ddala ku w'amawulire asooka kale map kabwejumbira okutuukira ddala ku asooka nalabyewo n'akaana katabani kange satigide na postinga kagikola yali driver asaba mulimu ba MP mwasoka kufuna milioni bibiri za motoka temusobola wadde okuteeka mu abaana kale abaana ba kamera kale abaana ba kamera yakwatanga kamera najitunuza mutuina kachi ne tetwayagala kutuwa sente tetwayagala mutuwe sente nedda twayagala mukozese ku ezo resources emujje woyo omusajje yazibbo obubbi muzirete no muinforcinge mu empoweringa abaana babeeko kye bakola tuwegobeko omusajja mwadda mukubera comfortable mulina mutuvu mambo simanya tuwe mbala singa nkoma wo mu party tu mapu kabwe jombe.